Abaana ba ghetto NRM oye! Omukulembeze tusanze okulaba mu Kyaddondo. Njagala okusinga ennyo okwebaza. Mukama alina amaanyi. Sebo Pulezidenti tetwali twabula. Era tuli baana ba ghetto era nga tubeera mu ghetto. Naye Katonda yatujjayo mu ghetto okuva lwe wasindika omuntu omutuufu mu kifo ekituufu mu budde obutuufu. Sebo Mr. President, bwe ntandika okwogera buyinza okuziba naye ka njogera ebigambo bibiri bisatu. Ffe ng'abaana ba ghetto ekisooka tewali kye ŋŋenda kukubuulira kyanjawulo kuba nengeza nkubuulira bye tulina okugamba. Ensi yonna olaba etudde wano n'abantu abatudde wano eno bajja tukyayira ddala ng'era bwe baatukyawa. Wabula nkusaba Mukama w'aba asobola kyazaako ku baana tukusaba ssebo jjajja okyazeeko oba tukukyalireko ffe abaana ba ghetto tulyeko naawe ekyemisana tuleke tukubuulireko ekiganyo Kyaddondo okutereera. Sebo Mr. President, nsaba okukozesa akakisa kano baganda bange kuba okwebaza omukyala gwe bayita Mama Mbabazi Justin kuba yatujja mu ghetto kati atutuusizza mu maaso go. Bwe twamusinkana era omusajja wa Katonda bamuyita Musamaliya, twasanga Omusamaliya abaana ba ghetto bambe bamuyita mukulu Oscar mbadde njagala ayimirireko wano eno ng'amanyi ebikolwa byaffe wano mu Kyaddondo kuba musajja wa NRM ye naye ye yali amanyi ebikolwa byaffe era nga tubeera naye era nga tuwangaala naye yatuyita n'atubuulya n'agamba nawe nti njagala mbatwalyeko ku muntu bwati ne bwati ku mbeera eyo gye mukola musobola ogivaamu. Ne tusinkana omukyala gwe bayita Mbabazi Justin ne tumusaba afuuke mama ghetto. Era kasita twamusaba okufuuka mama ghetto y'ensonga lwaki olaba nti abaana ba ghetto kati Kyaddondo obalabako obudde buno mu maaso go. Ekyokubiri Sebo Mr. President, omukyala gwe watusindikira Katonda yatuyama nti bambi Katonda yali yamuyitadde era akola mulimu gwa Katonda. Yatandika okutubuulira ekigambo kya Katonda kuba mu ghetto Sebo President tubali tetumanyi Katonda y'ensonga lwaki obadde olaba Kyaddondo nga yagaana okutereera naye kati Katonda yatuuse mu ghetto era abaana ba ghetto balina Katonda obudde buno era bawuliriza. Twebaza nnyo omukyala Justin Mbabazi kuba yagenda okutuukamu embeera ze tulimu obudde buno kaakati baabo babadde basoma bayigirizibwa. N'atuleetera omusumba Pastor Kayanja n'atandika okutusomesa n'atandika okutubuulirira n'atuwa tulina emirimu ffe abaana ba ghetto Sebo Mr. President era nga ekirabo ekisiimu kye twakuleetedde ffe ng'abaana ba ghetto bwe twasinkanya Pastor Kayanja twamulaga bye tukola nti tusobola okukola engatto n'atugulira ekyuma ekikola engatto. Era Sebo Mr. President mbadde nsaba engatto eno gye ngikwase kuba yiyo tetugenda gizzaayo mu ghetto. Tuli basajja abakola engatto, tuli basajja abalunzi, tuli basajja abamanyi welding, tuli basajja abakuba art, tuli basajja abalimi. Naye obudde buno Mr. President twakuleetedde ebirabo byo ng'ekyengatto ne tukuleeterayo n'ensolo emu. Mbadde nsaba gye mbikuwa.
kyokka musooke mwongere kuteegereza amaanyi. Leka tutyaza leka kukugwa musooke kuweegereza amaanyi. Muzeeyi nze mutabani wo Kirumira Brian White n'agamba sirikutiiririra naye amayengo mpita mangi mpita mu mangi okuva ewuwo n'ewalala naye nze nakusuubiza ekintu kimu ndi naawe paka nkukwateko mu ngalo ekiruma kibalume